yali akisuubira sinabanja liva mu maka ga lubwama. Omanyi byonna osobola okubikola, naye muganda wange olowooza ennaku z'amakumi ana we zinaaba ziweddeyo, kiki ky'ogenda okuba ng'ozzaako, wawe ogenda okuba ng'otandikira, byonna byonna obikola, naye olowooza ogenda kubeera mu mbeera nnungi eva anti eva. Muganda wange ngenda kugamba nti ebiseera ebisinga tukola ebintu nga tetusoose kubanga tulowooza, kubanga nabbanja yalemererwa okumanya ennaku ye, n'alemererwa okumanya lwaki yali yajja mu maka ga lubwama. Yajja ng'omukozi n'atakoma okwo n'afuuka omukyala waamo, ne yeerabira ennaku ye, n'atamanya nti omusajja ono imikeesi w'abangobye. Ngenda kubanga ntandikira wa? Omuntu ng'olina ennaku yo, nkusuubira okubeera omuntu omulungi. Bakuleese kubanga olabirira omwana, omwana n'osalawo omutuntuze, omwana n'osalawo omufuule ekitagasanga ekyewuunyisa, naawe oli muzadde ate nga naawe oli munaku. Omanyi omuntu eyeerabira ennaku ye abeera muzibu, kati ye nabbanja. Nabbanja yali tamanyi nti olunaku lujja kukya lubwama amufulumye amaka ge. Naye ng'ekisinza okuba nga kimpa essanyu kiri kimu, kwe kuba nti n'omuzimu guwulidde essanyu. Ngenda kukugamba nti omukyala nga wenna oli eyo nga wazaala omwana wo n'ofa, tosobola kubeera mirembe ng'omwana wo abonaabona, ng'omwana wo bamubonyaabonya, era omuzimu gwo gubeera kugenda kutaayaaya ku nsi ebbanga lyago lyonna, paka omuntu oyo atulugunya omwana we w'anaatuuka ekiseera n'avaawo oba n'afa, ne gulyoka guwummula emirembe, especially emizimu gya bamaama. Ngenda kukugamba nti tegiwummula, ky'ova olaba omukyala ono ebbanga lyonna lye yafa abaddengawo, naye nga bwe bamusiba, nga bwe bakola ki, naye kati awulidde essanyu nga nabbanja bamufulumiza. Mubadde mukimanyi nti luli omuzimu lwe gwakwata mu lubuto lwa nabbanja gwali gugezaako okubanga gujjamu olubuto olwo, olw'ensonga nabbanja aleme kubanga yeekwasa nti ndi lubuto. Kubanga nabbanja kati chapter gy'agenda okuzzaako yakugamba nti nze ndi lubuto ate ng'olubuto lwa lubwama. Kakati bajja genda okumukebera ng'olubuto teruliimu, nga tewaliiwo nsonga yonna emusiba mu maka gaani ga lubwama. So mu bino byonna tufunemu ekyokuyiga. Woba oyina w'oli, muganda wange kwatawo ng'ekyatika, manya ennaku yo gye wava, n'omwana oyo gw'otulugunya naye, naye yalinako maama we, naye maama we si yeyagamba nti afe. Omanyi abakazi tugenda ne twerabira, n'otulugunya omwana wa bbaawo gw'osanze mu maka ng'olinga agamba nti gwe wakola kontrakiti ne Katonda nti nze njja kukula ebbanga lyange lyonna, njja kukuza abaana bange. Obadde okimanyi nti naawe olunaku lusobola okukya ng'ofudde? Obadde okimanyi olunaku lusobola okukya ne bakugoba mu maka ago mwe weewaanira? Olowooza ani anaalabirira abo abaana? Wobanga obadde otulugunya abaana bbaawo, olowooza ababo banaakola ki, banaabalabirira? Kati naawe kirowoozeemu nga babatulugunya, lowooza Mungu oli magombe eyo ofudde, abaana bo babatulugunya, omwana wo bamutulugunya, osobola okubeera emirembe? Kano akalowoozo kagende eri ffenna abakyala abalina emitima ng'egya bannabbanja. Ne waba obadde togulina naye ng'osuubira okugufuna, muganda wange omwana aba talina musango, especially omwana nga maama we yafa ne waba teyafa, omwana oyo aba talina musango. Kye kiringa omusajja n'agenda n'azaala omwana ebbali n'amuleeta, omwana oyo si gwe oyina okutulugunya, oyina kubanga otulugunya bbaawo, kubanga bbaawo ye yali masanyu, omwana ono ye teyamanya. So obayi toyina kubanga omutulugunya, muganda wange. Omanyi abakazi baddira obusungu bwonna ne babuteeka ku baana, naye nga mubeera mukola nsobi, abaana babeera tebalina musango. Era nze ngenda kukugamba, oba wakutulugunya, tulugunya bbaawo, kubanga ye buzibu ye yagenda n'akwana maama w'oli omwana ne basobola okuba nga bamuzaala, naye malayika gy'oba otulugunya eba teyina musango. Ne mubayiira amazzi agookya, ne mubookya, ne mubamma emmere. Mu butuufu abakyala tuli babi nnyo. Naye nga welcome to Trending TV Series Yugi, webale kulaba, webale subscribinga. If you haven't subscribed, muganda wange osubwa bingi. Subscribinga teeka kaakade, anti buli we nteekayo video gw'omukwabo abasooka okufuna notification, era nga baakayise amaziga ga Mpanga kasangibwa ku MKTrinity Uganda Films, wano tubeera ku reviews and reactions. Muganda wange genda olabe
Amaziga ga Mpanga kubanga galimu ebyokuyiga bingi, especially mwa abasajja. Mulabe engeri gye mweyisaamu abaana bammwe nga temuliiwo. Wokomawo omwana w'omukazi n'amubiibiita bibiita, naye w'ofuluma muganda wange tomanyi mwana wo mbeera ki gy'abeera ayitamu. Karo natukuuma eyisingiro Mbarara, ogamba otya ferry trending hijabu e Cairo, ogamba otya Mulindwa e Bukomansimbi, ogamba otya tumusiime Sharifa from Yiganga, ogamba otya Catherine Mulungi, ogamba otya Nabakoza Farida, Julia Dubai na Mukasa Norway, Rengo Magi e Saudi Arabia, Jamira e Saudi, Catherine e Saudi, Olivia e Damamu, Aneti e Busabala, ogamba otya Grace omwana weruweru, ogamba otya Faima from America, Aisha Mbabazi, Salibauka, Edith, ogamba otya Kennedy proud of Western Nile, tumusime from Yiganga, Grace Saudi Arabia, Nalongo Robina, ogamba otya Saudi, Nabuka Eva, Nyangoma Alice, Sela Dori Nyajinja, ogamba otya Scovia from Mbale Ngoli Kenya, Wanyanya Lydia, Gonzaga Innocent Entebbe, Simon from Alua, ogamba otya Mukwano Joan Yekata, Irene Mayanje Damascus Syria, Namuli Rose Watiba Maokota, Namugaya Aisha, Sandra from India, Nenakata Rebecca, ogamba otya Provia Mbabazi Praise, Aisha, ogamba otya Nalongo Nakamya, Sharon Saudi Amati from Saudi, Benson Kamoga, Namuju Asmat, Namyalo Sara Nenaxi Asia, Jami Patience Nenyangoma Alice, Babidi Shamila, Rosemary at Hire, Namuli Rose Watiba Maokota, Chimuli Joslyn, Divo Gaza Lydia, Awoli Magi Echegegwa, Baby was someone, Harriet Nabagala Aziza, Salinge Jaria, ogamba otya Nezulaika from Iraq, Nabalala Njakubanga Mbakonako. Eyo mu maaso naye ngeyo tuvuddeyo nalubwama ate naawe kozesaako ku common sense. Beera ng'omuntu eyasomako. Bino ebigambo by'oli mu kubanga oyogera ne Sharifa na mbadde nkusuubira okubanga omurikoodinga. Buno bwe bujulizi bwennyini bw'obadde olina okubanga owa Babura n'omugamba nti muwalawo ayagala kubanga yeddizaani lubwama era ntiisatiisa okubanga ngenda kufiirwa akalimu kange olw'okuba simupangidde muganda wange. Ekyo kyokka kyennyini kiba kikuyamba. Ekyokubiri, bwenga gwenga omuntu w'oba okola bulungi, lwaki weeraliikirira omukazi okubanga akugoba? Bannange twebeereremu, business si ya Sharifa, business ya sengawe. Okubanga ono omuwala ayita oli sengawe tekitegeeza nti ye nannyini business. Nedda mukwano, ebyokutiitira olina okubanga obiteeka ebbali. Ekirala, waba oyogera n'omuntu funa evidence gy'ogenda okubanga owa muganda wo, gy'ogenda okubanga owa mulamu wo, omugambe byonna byonna bituukawo. Era n'oyo omuwala ntemako ebigambo olwa ABC owulira bye yayogera, ayagala kubanga yeddiza muganda wange, naye nze nabigaana. Ky'ova olaba ntiisatiisa, yangamba ajja kukola ekintu kyonna nsobole okubanga nfiibwa omulimu. As simple as eating matooke. Ne kati gw'olowooza onaddaawo mu by'ekisiru nti mpaayo obudde, gw'olowooza ekyo kigenda kubanga kikuyamba okubanga ofuna omulimu? Bannanga ate abantu abamu twebeereremu, tukozese ku common sense. Nalubwama, beera ng'omuntu eyasomako naawe ate totutama. Beera ng'omuntu eyasomako. Essaawa y'olwaleero oyagala kwoza ate oyanike mu ttaka, kubanga essaawa eno muganda wo w'abeera n'oyo Sharifa, ngenda kukugamba ate akalimu ogenda kubanga okafiirwa completely. Kubanga omukazi ajagamba omusajja ayinza atya okwagala muwala wange omuto mu bantu bonna? Lwaki teyagenze ebbali? Nandikusuubidde okugamba nti baaba oba nfiirwe omulimu, kangu fiirwe, naye nga ggwe essanyu lyo liri bulungi kubanga muganda wo w'abeera obulungi. Ngenda kukugamba nti naawe oba ogenda kubeera stede. Kakati maama, akalimu ako onootuuka n'okafiirwa n'ofuna akalala, oli n'agamba nti njagala obeere ng'ompangira muganda wo era ng'omupangayo? Bannange mwebeereremu ate nammwe temututama. Beera ng'omuntu eyasomako. Gwe kennyini Nalubwama Westula, ogenda ogamba omukyala olabe ebyo byonna we bitadde mu nteeko. Essaawa eno oli mu kutuma muganda wo agende abeere ng'ayogera n'a
nani ne Sharifa obadde okimanyi nti luli omusajja atu yali yebase yasobola okukozesa obukujju kujju n'amukuba ebifaananyi naye kati watya eyo gy'omusindika remember nti abasajja be bantu abakemekkerezebwa amangu be bantu abafuna ebikemo by'amangu kati gwe omusindikayo n'omugamba nti genda at least oyogere naye 30 minutes ezo okimanyi nti omuwala asobola okuseducinga lubwama n'abeera nga amugonza n'abaako nekyakola kakati awo thireteni n'ebeera nga yeeyongera bw'osuubira nti omulimu gwo awe bujja okubanga gubeera seefu at least firwa omulimu we gubanga gugwe gujja kubeera gugwe we gunaaba si gugwe era tegujja kubeera gugwe muganda wo ne waanaayagala Sharifa olw'ensonga Sharifa si ye nannyini bizinesi singa obadde otugamba nti bizinesi ya Sharifa nandibadde nkugamba nti munnange lubwama akikukolere naye weebanga si ya Sharifa nga yasengaawe simanyi lwaki obeera weeraliikirira kubanga ne bosi asooka n'atuula n'agamba ebbanga lyonna omuwala ono lyankoledde tewaliwo kintu kyonna kimisinga sente zange nzifuna mu budde bulungi buli kimu kyonna kitambula malida lwaki oba weeraliikirira unless ng'olina naawe amakoona koona era nze ngenda kugamba nti lubwama tokkiriza okukola ekintu kyonna n'oyo omuwala otherwise nga papula mugenda kuba mumusiibula ufaini byonna byonna muganda wo bimukoledde naye ate gwe obadde okimanyi nti ogenda kufiiriza muganda wo babeere nga bamugoba omukazi amukyawe kubanga ne wembeera nga yenze ne nkitegeera nti oyagadde muganda wange ebyange naawe we bukoma sare bulova ogamba otya mukwano Emilia Kayunga Amza from Abu Dhabi Jacqueline Kirabo ogamba otya Team Syria in Hamashakera Amida Lutaya Ebuwama Aneti Peace so gambo cha namuga ya Aisha Anita Latifa Timu Batolo so gambo cha Julius from Manafa Reste Kansime Kuwait na Gadia Jessica Feva Keskovia from Kenya Sara Indibo Geza Redia Tumusime from Hoima na Izoma Eriki Heleni ogambo cha Gloria Chigali Randa Meroni Hamida Rutaya ogambo cha Tumusime from Chenjo Janamuli Namuli Justin ogambo cha Kaitike Fatima Nafuka Brenda Nora B. Kampala Ogambota Sandra Ogambota Jovix Haula Ogambota Morini Kota Delilian Mutasa Isaac from Guruma Abubake Juba Nancha Scovia Dana Namlime Miss Jessica Olivia Semubende Apiaire Agatha Ogambota Mama Daphne Amose Ruwero Senga Bosi Ogambota Kota De Mwana Owobuwala Sumaya Pretty Warigani Ruwero Nezlaika Kemigisha Ogambota Azida Chikonko Lukaya Muhammad Kansubire nti mwenna muli bulungi bakayise amaziga ga Mpanga era nkasangibwa ku MK Trinity Uganda Films wano tubeera ku reviews and reactions esaawa eno nabbanja asazeewo okubanga dukira ewa cheya abeere ng'amuyamba naye nga tetwerabina nti nabbanja yayisa bubi cheya ng'azze mu makaage era n'amutwala ng'ekyonziira n'amuwa levo essaawa eno yeetaaga obuyambi bwe kaakati gwe muganda wange ali eyo obadde okimanyi nti okuvuma abantu si kirungi ogenda kuvuma omuntu ogenda okutuuka mu woofiisi gy'ogenza okusaba omulimu nga yayina okukusayiningira oba nga yagenda okukuwa omulimu okakasa otya nti omuntu oyo abeera ajja kukuwa omulimu ngenda kukugamba nti singa omukyalo ono yali yeeyisa bulungi osanga kye yayandigambye kale katugende tubeere nga twogerako naani ne lubwama asobole okuba ng'akusonyiwa naye essaawa eno kyeya tasobola kuba ng'agendayo ne w'obeera ofa otya kubanga naye ali mu ssanyu ery'ekitalo olw'ensonga basobodde okuba nga bakuwona kuba nabbanja obadde wafuuka ekizibu ng'ewaalubwama tewali muntu yenna ajjayo omuntu yenna ajjayo ng'omuyisa bubi nga gw'olowooza nti watuuka muganda wange wali totuukangako enseene egunjula enseene esobola okukuteeka wooja nze nkubuulira kakati mwenna abantu abalinga bannabbanja mwegendereze otherwise mujja kutukaabirira nnyo ng'ate obudde munnange bw'abayitako mbaagala nnyo bantu bange omukama abankuumire abampeera ebirungi byeriire era nga tuddemu olundi muweere bulungi.